Chogamba Reverend kwetu wali kubino nti mwana mwala fana na bulungi ankubye catch tumbwe ayambadde bulungi. That is secondary. The second. Ntumbwe gwa ofisanyu. Akabina kava kati olaba abantu bali mufa ko simanya bakuba akabina kageje. Era kati nsasira nnyo naddala abasajja abanonyo bubina. Wakati mwevu je tuli ojja kutuuka otwala omwana wa bendi omutusa gambe hane so kunkwate kuba no kabina kangi. Uru wajje kitu. It's funny. So for me I never looked for kabina, no. The heart. The genuineness.